Basebo ne banyabo neyongera okubategeeza Saluka Mugonjoola Nsunga. Abazzukulu mwenna mwenna, abakadde n'abapya mwenna, neyongera okubategeeza nti mujje mujjanjabwe era muteererezebwe bulungi nnyo. Abekumpi neewala, naddala abali e Bulaaya, Dubai, wa mwenna mwenna be nali nkozeeko, mwenna mujje mukolebweko bulungi nnyo. Naddala batawanyizibwa emirimu nga gyesiba nga bizinensi byotunda tebitambula bulungi nnyo. Abalwadde nga ggwe ogamba ti nno natambula neŋŋenda wano newali newali nagaana okutereera, jangu nja kukutereeza bulungi nnyo. Okugeza kati nga omukyala wazaala omwana myaka kumi, omwana onooweza myaka kumi tunaakumuzzaako era tukunogenda ku ssomero tunaba kumuzzaako, jangu tujja kikolako mu bwangu, omwana ojja kumugezaako mu bwangu. Muli abakyala batazaala, bano simanyi ntawanyizibwa nsimbu nsimbu, omwana yamukuba mu kyoto kumala emyaka ebekebeka, wafuna obujjanjabi wagana otaasibwa, jangu omuntu oyo mba nja kumuterezaako bulungi nnyo. Mwemuli ne bano abazzukulu abaagoba ku bya pasipooti genebwerwa ebintu byonna byesibye, jangu tujja kukola ekisoboka kyonna okulaba nga kifumulukuko tuuke ogende ebweru ogende opakase. Nga ne bw'oba nga wagenda eyo ebweru oba e Bulaaya wa nga wagenda ne bikutawaanako era osobola okunkubirako ku ssimu eziri wasaawo eya WhatsApp eri 0704-82-78-2 oba ya MTN 0773-439-12. Mujje mutaasibwe. Abali okumpi neewala mwenna mwenna mujje mujja kukolebwako bulungi nnyo. Naddala abali ebweru oyinza okwebuuza nti oba nti nze ali ebunaayira nti ogenda kunkolako otya, nze wano wenkolera emikolo gyange ku kyoto kyange kino kiwenkolera buli kalonda, wenkolera buli kalonda yenna yenna emikolo gyonna nga giba gyetaagisizza ebweru neefuba okulaba ng'asobola kukolako bulungi nnyo. Nobuze noba nga tozze nekuba ku ssimu ezo eya WhatsApp gye nakusomedde eyo eya 0704-82-78-2 obwebwere oba ojja kuba ngaojja kutaasibwako bulungi nnyo. Ng'otawanyizibwa amayembe, ebitambo, ebiteega, nga wajjanjaba olumbe Oluganda nga wagaana okutereera, wejangu nja kukukolako ojja kutereera bulungi nnyo. N'owensimbu kube nga wagwa mu kyoto ojja kutereeza buddala bulungi nnyo. Noonya zadde mba nja kukutereeza bulungi nnyo oba ojja kufuna kyonna kyonna ky'oyagala. Ndi Busiika Gayaza Road ow'e Kampala, kira mpaka nkadde oba empya oba ojja kufuna bulungi nnyo. Ali e Bunaayira kuba ku ssimu ezo ezitambula wansi awo.